Awo Spika w'ekibuga kino Eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe wetoloola ensi zonna twesimye nnyo twesimye. Twina vice chairman huyu hao. Decentralization oye. Oye. Decentralization no. No. Decentralization oye. Oye. Njagala okubategeeza basebo ne bannyabo nti olukiiko olw'aba speakers bonna mu local councils zonna mu masekkati ga Uganda twakkiriziganyizza tugenda kutwala gavumenti ya Uganda mu mbuga z'amateeka. Tugenda kukola ekiwandiiko tukirina wekiri. Njagala okulabula ne sekulabula yenna buli gwe kikwatako. Tukubira omulanga eri minister wa local government tuzze tuwandika petitions buli kaseera. Twajja twatambula ne tujja ku parliament ne tuwayo ekiwandiiko kyaffe eri speaker wa parliament. Obuzibu bujjidde bubona obw'ensimbi ezisoloozebwa, ensimbi ezirina okutambulizibwako emirimu mu councils zaffe eno wansi. Gavumenti ya Uganda ng'ekulemberwamu abo abalina emitima egyabwe egitafaayo eri buweereza bw'abantu baakeera ku makya ne musalawo nti buli nsimbi zonna ezikuŋŋaanyizibwa zitwalibwe mu ssenta era oluvannyuma zitemebwemu emirundi 4 nga ziddizibwa eno wansi okukola emirimu. Wabula ate ne mutateekawo kadde katuufu oba date nti mu kaseera bwe kati ensimbi zijja kuba ziweerezeddwa. Weekanze ng'emirimu
ku local councils ezisinga obungi gyonna gizingamye. Eyo si yenkola eya decentralization amateeka gye googerako. Bwe muba nga mukwata ensimbi nga mmwe muwa obuyinza local councils okwekuŋŋaanyiza ensimbi ate ne mutabawa buyinza kuzisaasaanya, ekyo twagala okwebuuza. Ebizimbe bino bye tulaba ebimeruka buli ku makya n'akawungeezi bye bikwasizza ssente zaffe ezikuŋŋaanyizibwa okuba nga musooka bikozesa byammwe? Twagala okwebuuza, yowaayi zino trips ze mubeerako buli kaseera ze za ssente za local government ezikuŋŋaanyizibwa? Oba twagala okwebuuza, omuntu oyo avunaanyizibwa kubanga ssente si mmwe muzikuŋŋaanya, obuvunaanyizibwa bwa local councils kuzikuŋŋaanya, lwaki temuleka local councils ne zeesaasaanyiza ensimbi zaazo? Tugenda kulekayo okukola emirimu gya local governments zonna. Ba speakers tugenda bakunga tebagenda kuddamu kutuuza nkiiko paka nga bino bitereezeddwa. Twagala okuwulira ekigambo okuva eri minisita wa local government, twagala okuwulira ekigambo okuva eri minisita wa finance, twagala okuwulira ekigambo okuva eri speaker wa parliament ku nsonga eno. Nde mu kooti, ne kooti bw'eneegaana kale tunaalaga obutali bumativu n'era tuyita mu mateeka tujja kukola okwekalakaasa okw'emirembe. We want our money here. Twagala tuddemu tusolooze ssente zaffe nga tusolozisaasaanya, tukole ku bizibu by'abantu baffe, kubanga olwaleero ne bwe mufuna emergency town clerk talina ngeri gy'asobola kufunamu ssente gisolovinga kizibu, kubanga alinda release. Ne bakola release leero essente ne zituuka ku akawunti mu wiikisi 3. Eno ebbaluwa zaatambudde dda. Kati entalo nnyingi mu kansozi zaffe ez'ebibuga, kubanga bakansala balowooza batawunikira akasente bazirya, naye bambi basajja battu olumu nabo ssente baba tebannazifuna. Tugenda kuwandiikira World Bank ebbaluwa, buli kitongole kyonna ekiwola gavumenti eno tugenda kiwandiikira twolese obufere bwa gavumenti eno nti ssente zaffe ze babalimba nti balina ssente waggulu yali basobole okwewola, bakozesa bufere, bakozesa ssente zitali zaabwe. Tubadde tukujjayo nga mungi mu bantu, tubadde ekitono nnyo financial yatukuŋŋaanya obukadde nga 600, n'olwaleero ogenda otunula nga babaddiza obukadde nga 8 financial ya namba. So tulabira ddala ng'emirimu tekikyatambula, abantu baffe bali wansi, bagamba tebagenda kuddamu kuwa musolo kuba tebalabawo value for money.